But you born again Pastor Yiga. Where do you get the words from? Yeah. Damu wayanjula bulungi tukutegere. You repeat and introduce the song. Nze Nalongo Yiga Augustine Abizaayo. Gwe Nalongo Yiga Augustine Abizaayo. Yiga Augustine Abizaayo. Erinnya eryo lye likola mu kyaki wano kuba najja nga njagala olubuto njagala wano Yiga Augustine nikine mu Abizaayo nembeera nga ndi bulungi. Ze sigenako mu sikaani dadi nalinda gwe sikaani yange. Ekisinga kale kyesifunamu na shero yange y'amafuta nina kafaamu kange akamutambuza ddembe naye musumba byonna sibifunamu nali mbirimu nga nkola nga ndi bulungi gwe wavaako obuzibu kuba nali nzija nga nva e Masaka nzija okusabira wano Sezaala n'agamba nze nfumba amali 2 nangoba ebyange obimanyi nenvaayo n'oŋŋamba nja kufunawo embeera era nenfunawo embeera naye musumba kinnuma okuba nti shero yange nagirekawo ne kafaamu kange nenkalekawo musumba nembirekerawo sibifunamu ne musumba binnuma balira sente ezikola shero giyimirizaawo ng'obadde okola bulungi sente naye nobanga wagivaamu byonna n'obirekawo kuba yangobanga sajjamu yadde kantu nanga bafuluma. Sezaalawo ye yakugoba. Your father-in-law chased you away. Ne mutabanyi we bwe yaddayo yali taliyo naye n'amugamba nkugobye ne mukazi wo muve wano mugende buli omu agende ze sikyabaagala wano sibifunamu musumba. Bange yennyini nali badde ngamba nti mufunamu yasaba omulimu gwa gavumenti veterinary doctor naye okuva lwe yasaba omulimu ogwo mu mwaka gumu na kitundu ojja kukola nkya ojja application yaziwayo naye appointment etabamugamba oginona kati oginona nkya n'essaawa ya leero. Musumba nze ne bwonsala omusaayi nina Yiga mu musaayi. Yiga Augustine. Musumba gwe sikaani yange era nze sigenda genda mu sikaani gwe ng'oŋŋambye olina wano Yiga na Augustine kuba bampita Nalongo nakyo njagala nkifunemu. Oyagala side eno Yiga eyaddyo Augustine abeere wano erinnya erinagatta abaana abo nga babizaayo kuba bampita Nalongo mu kyaki wano ate nga njagala kituukirire. Kyokka bannaayo. Kati omusajja kati osulawa. Now where do you stay? Musumba nze olina we waŋŋamba nja kufuna enju era nagifunaako kaama kaffe nja kubuulira wensula. Wosula. Kati omusajja yajja kulondoola. Omusajja toba tata we yamugaana tayagala kujja mugabo ojjewo omukyalo oyo sente yazibba n'azitwala kuba ye amanyi nze eno gye nali mwamufere omuyaayo oyo vaawo ofumba mu mali 2 ate musumba nali mbeera nzija wano nga nsaba ne musumba nsaba naleka ekifaananyi mu nju ekinene kuba nkujja okungoba nali ku ABS nga ndi mukulaba nennafu zennaafu nga sasobola kujja eno bwe yayikonkona naggulawo ate nali mutanyo nga mwa respect naye nagenda mpola nenyiga switch nenjijako TV olw'obulumi ekifaananyi kyange ekyo mukama nsaba omuntu anaakikwatako mbw'akiyuza musumba mu nju gye bangobamu musumba njagala bengowo oli ow'okugulu eyasamba omuti ne gukala nga bwe mulaye ku TV nga gwakalakala njagala naye akikwateko abwe bw'atyo. Kakati olubuto lwani? Who is the one of the pregnancy? Wavaayo nalwo. Nze natwali tusaba wano omwana nga tuli babiri era ffe twagala na bulungi nnyo naye tata yatwawula. Buli nkonga eri mu maaso go. Era musumba wajja ngo kozi mbu ye Sezaala. Ye Sezaala. Naye musumba wajja ng'oze waffe waliyo omwana yali afubiridwa taata we ng'omwalo Laira Kalanzi Kachapizo yafumbirwa ewaabwe mu mulenzi oyo.